Neyiga yennyini akugamba nti mu bakyala be yali aliddeko ne bamuwoomera tafunanga mukyala amuwoomeranga Nabbi omukazi. Kati lwaki yamwabulira? Era ne Nabbi omukazi akugamba nti mu bakyala abasajja abaali bamukalakasi tafunanga mukyala bamusajja muwoomu nga Pastor Yiga. Ebyo babyogera byabwe ddala. Lifestyle, wabali nyo kwa mwotu kubelila nze wa somani msubila mli mlu njinyo mjiewa leko jemu kwa saganya wanoku lifestyle tutu tunuli nso wangaba izibadde in a bigger picture we try to discuss issues nitunuli nyako ni kwa wabali close kuzo wabali zitabide mdala nyebaba nga watu miatamira olinakuwa rini na Sheikh Umar mtoke laku Sheikh Umar ni mwami Yiga bali ngaba Uganda because ipewa kata vinji nyo atuagala Sheikh Umar Radero atubuddeko the real story nebigena maso kuyiga Augustine Pastor church liwo exactly mwabitegedde byokumubika nebirala atenga ono Sheikh yomu kwa abali close nokujanja abakona yomu kwa kutem so ajja kwa watu wetu kwane tufu in a bigger picture Sheikh nkwaniriza sebu alhamdulillah okay nange nkwaniriza nesimye okuddamu okubeera nti neeyunga ku mukutu gwaffe ogwa Uganda Lifestyle. Okay. Nenkulembeza ekiramuso ekigamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mwebale kwekuumirayo. Ndi musajja musomi wa dduwa nga mukimanyi. Okay. Ennamba y'essimu eri 0772992419. Oba 0703513704. Ennamba y'essimu eyo gy'okubako n'ofuna Sheikh Umar ku nsonga y'edduwa. Sheikh Umar nsonga muzulide bulungi nnyo Sheikh. Njaga tugende direct obutaluisa abantu baffe. Onakule gulo. Sawa nga tani guli lya sasanye. Temwenyo. Abanjogo soko babulire. Pastor Yiga ali mumbeera ki? Alhamdulillah Pastor Yiga tujja kugamba nti mulamu era akyali mulamu. Naye nga Pastor Yiga mulwadde ng'omuntu yenna bwe yali lwadde. Omulabi w'omukutu guno ogwa Uganda Lifestyle tukitwale nti tewali atalwala. N'awa ndaba kati wali olwaddeko. Olwaleero lwaki tukigulumiza nnyo okubeera nti Pastor Yiga mulwadde. Obeera ng'agamba nze nonja kiyita buwumba tuutu. Obeera ng'agamba nti Pastor Yiga ye si muntu. Abantu balina endowooza eyo bisinga. Nti amunanga omusumba abanadimu abanadi tubalabya mu kiti kirala. Era obedda ndaba comments awo ajja yempita. Kale ebyo byonna bibeera bya kubalaata oba kukyakyankya nti munnange muntu bwati mulwadde bwati buli lwaki ogize kino kati oba kudaala kibeera ng'akawalaako oba katabaniiko wenna alaba omukutu wa Uganda Lifestyle oyinza okubeera waawo nga bazimba amakaago n'ozimba ekikomera abaana bo we bafuluma mu nju ne batuula mu mmotoka we bava mu mmoloka ne batuula mu nju naye ne bagenze bwe bati ku kkubo oba ku bigere eyo ne bagenda ku kkubo emmoloka n'ebakubirayo puu n'ebasamba n'olyoka otandika okubalaata nti lwaki tewabaletedde emmoloka ne batuulamu kakati akagaali ke kabatomedde abaana abalina emmoloka maama kuba kubalaata naye enkola eyo si nnungi ngivumirira ne sikuvumirira yonna bannange omuntu gwe mubiika mulamu. Abantu bagala okumanya Pastor Yiga bulwadde ki omuluma exactly? Obulwadde n'obuluma Pastor Yiga nga mukwano gwange ngenda bategeeza nti naalibadde sibwogerako naye olwaleero mpulira ebigambo bingi buli omu okusinziira obulwadde bwayagala bw'abatiza musajja wattu. Kati ate olwaleero tasobola kwogera nze nga nze mukwano gwe nze nnyina okumwogerera. Nenkola ki nentegeeza eggwanga ekigenda mu maaso. Ti obulwadde obumuluma yalwala ulcers. Okay. Ulcers nyingi mu bantu. Newankubadde abantu tuba n'ebirwadde byaffe ebirala oba abasajja ng'abo abagagga baba n'ebirwadde byabwe ebirala. Naye ku luno olwaleero obulwadde obumutuusizza ku extend oba ku buzibu buno bulwadde bwa ulcers. Abadde ne ulcers zimulumye ebbanga ppanvu bw'abadde nga amira eddagala oba anywa eddagala lino eri ulcers mulimanya eddagala erijjanjaba ulcers lirina asidi. Asidi oyo yayokya ekibumba kye ku sayidi emu. Okay. Kati omusawo agenda omulaba atabusaagiza atya
nga bwali eririko ajjanjaba bwali eriri ku kibumba okay era twamutwalira yo nga ali bubi nnyo nga azirise n'okuzirisa nga atabuse yamalako ebbanga lya wiiki bbiri nga tayogera wenja okubuliza ekibuuzo kati golowooza kiki ekiviiriddeko kubanga ani ayinza kuba ani buye waba tomutegedde lwaki oli yavudde nabika pasta yo olwaleero nze omuntu eyavuddeyo okubika pasta yiga mugerageranya nga beba enemi be bebalabe be kuba ensi yonna tutambulira mu bantu nga balabe baffe tewali muntu atayina balabe naddala buli lw'ositukamu buli lw'oba w'amaanyi omuntu ow'amaanyi olaba olwaleero nti pasta yiga ebyo byabadde kubulwadde bwe ebiriwo okumubika nti musajja w'amaanyi abantu abawumba tutu abasibisibe bati abatatuwagaliza abalabe baffe be bamubise betu tetukyanoonyerezaako ate nno sinnabamanya naye nze wunyira nti abanoonyerezaako njabamanya nja boogera nga be mulaba olwaleero guno omulambo gw'ono omusajja eyali ebweru gwe bayitaani kano akaabika kabaka lumbuye kati abantu abafaanagana nga lumbuye be babise omusumba yiga nti afu nenneewunya n'okwewuunya twamutwala mu ddwaliro ng'ali bubi nnyo n'amalayiyo mu ddwaliro ebbanga eyo n'ebbanga lya wiiki bbiri nga tayogera nga ffe tukimanyi tusirise kuba oli muntu w'amaanyi talina kulwala ne tumwogerako ne tugira bitya omuntu ambuuza nti lwaki tayogerwako abaffe mwali mulabyeko ku Sheikh Umar ng'alwadde mulowooza ye sirwala mwali mulabyeko ku Pulezidenti Museveni ng'alwadde wona ali ku cupa mwali mulabyeko ku Kabaka nti wona alwadde era luno olumbye lwe yamubise naye oba yabijjewa bituku kubibba bubbi so omuntu yenna bw'alwala tulina okumuzibira naye yalwala n'agenda mu ddwaliro ne bamujjanjaba n'atandika n'okuba nti ateridde era olwaleero amawulire bwe gafulumidde nti ate batandise okumubika afudde ng'ate ffe n'omulwadde waffe atuzzaamu amaanyi tutandise okwogerako naye ayali asirise ng'azibye omumwa ateredde atandise okwogerako naffe enaamawulire gatandika okufuluma mbwa abasajja bamubikaagira bitya bambi eyamubise sijja kugamba nti gwe obikanga wabula gwe eyamubise bade ngenda kukozesa ekigambo ekyange naye kankire kumanyize nze bampita namwantulira mbasamya njagala twongere omulabi waffe nakutwongere okumanya Sheikh gwe ne mwami Yiga obadde bati babiri briefly tuwulirmu ku nkolagana yo ne mwami Yiga egye mwatandikira enkolagana yange eno ne mwami Yiga nze nagenda okuzaalibwa okujja ku nsi nga mpulira pasita Yiga simanyi myaka meka gyayina naye nze nzaalibwa okujja ku nsi nga mpulira pasita byaddala ne nzijja netandika okubajja gye mbajjira nga sinaba na kujja mu bintu bino byakusomera bantu dduwa nga Yiga w'amaanyi nyekawaala nga simanyi nakumanya nti ndimusembererako nze nkubuulira naye bwe ntandika okusomera abantu edduwa nakozesanga TV manya radios nembeera w'amaanyi nnyo mu kusomera abantu ku radios TV so edduwa nga nsokozesa radio naye njagala okwesikambulako ebigere ninnyo ku TV naddukira wa TV gye nali ndaba nti y'amaanyi esinga zonna ku Bukedde TV Bukedde TV nasabayo olukusobola okusabira abantu edduwa nga mpita ku TV Kabushenga yabinyima Kabushenga wamu n'ekyo nga yali yeetwala nga mukwano gwange Kabushenga yajja nannoonya najja natulula ne wane ewange nga mukwano gwange nnyo aŋŋamba iyo mukago omuto okola otya abantu okufuna ssente jangu ku TV yange oyigiriza abantu okufuna ssente obasomese bwe yantwala ku TV ate baŋŋamba nsasule miliyoni 3 n'ekitundu bampa eddakiika 3 program kakati ero ne mulabanga ate ayagala muwe bwi ssente ne mugamba njagala kusomesa bantu dduwa so si byakusomesa bantu kufuna ssente ku kibiina bikinti naŋŋamba agenda okwataganye n'omukazi bamuyita Nabbukenya natuuka ewa Nabbukenya kumbe Kabushenga amugambye tokola ki omuntu tomukkiriza okusomera abantu dduwa kulinnya ku TV mbu asomera abantu dduwa Nabbukenya yaŋŋamba nti jangu ku TV yange feeno oyita abantu nti mujje mbajjanjabise habo gwe batuuka eyo basomere dduwa nembuuza Nabbukenya oli musiraamu ali aba amuyita ajati Nabbukenya
yakagenda ko ne mako mulundi mulamu kati ovo kutabuka nabo kati olumbo tya BSTV ABSTV njisaba yo olukusanangire yo nentandika okulangira yo wenkwataganira n'omusumba Yiga Mwatandikirawo ku nsonga ya kusomera abantu duwa yali nanyimye ne TV Yiga nangamba nti a ogenda kuntwala ka abantu nze TV z'abalokole zisinga zonna zintya go walezo endabyeko nangamba nti a ogenda kuntwala ka abantu olikasajja kagezi nnyo Bono imirira ku TV eno abantu bange kwe bali chacho genda likankalu ogenda kutwalao nitutandikirao namuwe wetane mukirizisa nanzikiriza langamba jangu olange na ikino nakino tochogera yes. Nkolera ku bibi kati nalangira ku ABS nenjogera nensomesa abantu Yiga nanjagala nnyo kyenna muzula munti ayino mutima ogwagaliza inaye mutima ogusengejjo omuntu ono kajja kubaka sajja lwazi Munange nanjagala nnyo ne tukwatagana nnyo ne tubaba mukwano nnyo omukwano ogwo ne guve bweru ne gufuuka ogw'omunda abantu b'omunda awo okusinzira ku njaga otubulire gwenga Yiga emboza afuluma kawo nti TV wajinamo mukono TV sajinamo mukono naye nze nalwala ekigambo kwako okugaba okusaddaako okwo kunyumira nnyo Kati bwe nayingira ku TV y'omusumba Yiga najigenda ko nga bambi ebiseera ebyo abantu be yali akozesa nga tabawa ssente nga tabasasula teyasasulanga bakozi nga bakola ku ABS kati natandika okulangirako nga muwa ssente nga ate n'abaana bano bennyininnyini abakolako nga mbawa ssente ezange ezitamanyikiddwa ku musaala ezitalina na accountability gwowadde 10 gwowadde 3 gwowadde 2 ne bakabira ebizibu munnango mwana wange mulwadde n'omuwe 10 munnango gira beta nga naye bakolawo tebafuna ssente kati abaana abo banjagala nnyo ABS ABS yanyimbanga lwaki tebasasulanga ebiseera nga ate TV yalingeko ekintu kye mmanyi ku mukwano gwange oyo ayina omutima ogwagaliza ennyo mu bantu bonna talina mutima gukola muntu kibi naye ayina omutima ogwagala ennyo ssente bwe zimutuuka mu nsawo omuntu ayagaliza asobola okukuwa ekkubo nti bw'obalaka ne muka Nabbi ogenda kufuna 10 genda okole ng'oyiya amagezi go naye ate sente zino bwe zimutuuka mu ngalo ezize okutoola okuweeyo nti kwata emitwalo ebiri kwata 12 kimukaluubirira ekyabasinga obungi bakirina for example nono omusajja wa Bobi Wine Bobi Wine ayagala nnyo ssente era ayina omutima ogwagaliza genda obale kino nakino ojja kufuna ssente naye Bobi Wine wakwata ssente bwati okukuwa omutwalo mulimu gaamu wagundi kati n'omusumba wange oyo bwatyo ekyakirina so abaana bano banjagala nnyo nabeera nnyo ku ABS nenangirako nnyo natuuka ekiseera nga ABS nkisasula miliyoni 36 buli mwezi ebiseera ebyo nga bannanganya abantu baalaba nga bannanganya batandika okugamba nti njirinamu omukono jjukira yalanganga nnyo Pasta Yiga nga nannyini TV kati ate nange yannanganga nnyo okutuukiriza okumalayo obulango bwange sente zange ze mbasasula kati okulowooza kw'abantu ne batandika okubagaininga ne balowooza nti akasajja kano kale kakayina muki sheya naye nga neegayirira nnyo Pasita Yiga ngulemu sheya yagaana era natuuka okuvaayo nga nkyabanjayo n'emyezi gyange nga mukaaga egy'obulango oba ebipurogulaamu ze nakolerangako naye nga tugaanye okukwatagana nemugamba kamute n'emyezi egyo sigimubanja kati wekireetera ono omusajja gwe bayita Kojja Kimbowa bagambye nti bagamba Kimbowa yagula TV era kakati agirina mu sheya omulabi wa Uganda Lifestyle Kimbowa tayina we yali agulidde ku TV mukakase byange mutoka ne mu nvuma oluvannyuma ne mu nsiima bw'oba okakasa nti Kimbowa yali asasudde TV ajjeyo ku lupapula lwe baasayiningirako TV kubanga TV bw'oba ogigula alimba TV bw'oba ogigula tebagigulira mu bigambo basayininga ne balooya babeerawo kati abalageyo kakiripu katonanko olupapula baka photocopy ka agulimenti ng'asasudde ki TV tebiri wabula Kimbowa kyemmanyi naye yakola nga nze yali akoze nga nze ng'asasudde y'ebbanga eryali liwera emyaka 3 eza TV eyo n'agisasula naye nga nze amanyimu ku by'omunda akatonotono mukwano gw'omusumba Yiga kyemmanyi nti ne Kimbowa agenda kugwa era omwaka ogujja ayinza obutatuusa gwa mukaaga nga sente ziweddeko
Abadde alina akakwakulizo k'abadde akola ennaku zino nga amuweeweeta ayagala amwongereyo ssente endala mu maaso. Yiga n'agamba nedda bwe nali e South Africa omusajja ono yatandika okufulumya abantu ebigambo mbo. TV yange yagigula akata yaba ebbanga lye ligenda kuggwako ayagala nnyongere ssente endala asigale ng'agamba nti ki katugume era Yiga yagambye wankubadde twagala ssente katugume agweyo bwanamala okuggwayo bw'aliba akyayagala okulangira ku TV yaffe nga asasula TV programu gy'agenda okulangirako naye kati zino zona zaalanga yazisasula dda kino njagala okikirarifyingeko nali nsoma omukutu gw'amawulire ogumu ogwomu internet omukutu ogwawandika kugamba in fact bali ba interviewing omukyala mama afiswa ate nga manyiyo omu ku b'omunda nga mama afiswa ebigobo bya kasuka okusinza ku mukutu ogwo nga bikuba jjengo mutabani wa Yiga nti tafuddeyo ku taata we mu ddwaliro kituufu alhamdulillah eno nabagambye abantu bangi bangi babeerayo nga beefudde abamanyi abantu naye nga tebabamanyi ate obeera n'abantu nawe omulabi wa Uganda lifestyle kino kibeera ekyokuyiga obeera n'abantu ng'omanyi mikwano gyo naye nga balabe bo kati bino ebintu examples muzirabire ku musumba Yiga yennyini gwe tuliko olwaleero ku buzibu n'ebizibu musumba Yiga bye yafuna e South Africa mukwano gwe kimbo wasi ye yali vuddeyo okujaganya okugamba nti TV agiguze kati mama afiswa mamumuyita nti wa munda naye mweno mwe mumanyi mwe mulaba ate naye waba ayogera yeewaana nti wa munda naye talina munda kyali kyamanyi ku kikwatagana na famire ya Yiga kuba ebigambo binasoma saa byasanguza nnyo wano naye byali bibi nga bikuba jjengo ng'omutabani nga bwagalaire tate mu ddwali kaakati ekyo ye nga maama afiswa yatayagala gwe omulabi w'omukutu guno sooka otunula olabe omusumba Yiga yafunira ebizibu ne bamusiba oluli jjengo yalwana kifaanana kitya nze namutuukanako nga n'emmere eganya okugirya enjala emuluma nmuta temulimukako ntu konna kyokka kitaawe yali munda eri yalina okumutwalira yaali naye nge nweta nalya kikibasibye kitaawe nze ng'amanyi omusumba Yiga olwaleero nga mulwadde mama afiswa bw'ovaayo n'ogamba mbu amulaga jjalidde that is stupid obeera no sense because mbadde ndaba omwana nga akola ekisoboka kyonna akwata ssente nga waayo eriki era mbadde ndaba nga mama afiswa yakulidde n'ekiwayiro waliwo amawulire ge baali bafulumyawo emabega kombo bakwata ekitabo batandika okusondera pasita Yiga bamujjanjabe talina ssente nawo njagala otuukirewo ddala ne mbagamba ensonga yafuluma nti Yiga talina ssente mu ddwaliro musonda buyambi nayimirira ne mbagamba ndabeye ezzike ly'omuntu erikutta ekitabo nga ligenda liwandika ani alakulembedde ekitabo ekyo era tugambe nabistopinga bikyali eri nga mama afiswa yayagala obbefulumya ne ngamba omuntu yenna omukazi oba omusajja akwata ekitabo ekyo ajja kundaba akanfaamu ate yalike South Africa nam emabega yavaayo kunasaba kuyambi teyavaayo kusaba buyambi buyamba ye yavaayo ng'asaba buyambi obuddukanya kyaki kuba yali agivuddeko ng'agivuddemu agenda okudda nga kyaki eseebengerera era namwe mwagiraba era sente ze mwaleeta nga zikomyawo kyaki so se eziyamba Yiga ye nga ye Yiga bw'ovaayo n'ogamba nti Yiga tumusondera buyambi talina na sente zimujjanjaba obeera ng'agamba nti mutabani we tafuddeyo mutabani we musumba olwaleero mutabani we afuna ssente abo abaana endiga z'asumba zimuleetera ssente ezirabirira kitaawe olwaleero pasita Yiga alina tivi eyo gye mulaba ereeta ssente okiwulira ereeta ssente tugambye bulinze buli mwezi nju wa miliyoni 11 sinze nze kaalangirako anti kati ngenda nkomawo obukumi luliza ali 3 kati naakadda buzzi kati ziri 11 buli mwezi zenteekayo era ngenda nsituka munda banjagala kugikwata ntuuke kati nga ngisasula emiliyoni nga 6 omwezi nja gikwata insha allah so ezo sente zenteekayo sinze nzeka waliyo abalanzi abalanga ku tivi eyo bangi kyemugamba musumba Yiga aba yalwala bulwadde ki obwo obutamalawo obumalawo sente ezo zonna ne busigala nga bukyamuluma nga tebuwona Yiga abadde musajja w'amaanyi emyaka gyonna akyalina kati
naye kkiriza nti agenda asebengerera. Ah. Okusinziira ku byogerwa n'ebyempuliza byonna waffe tuba nga tuli bannamatugoberera. Naam. Batugamba nti mwami Yiga ekimu kukisudde empaya ye kwagala nnyo bakyala ne bano abamabe. Ayagadde ennyombo abakazi. Ekyo babalimba. Abasudde nnyo empaya eyo. Ekyo babalimba omuntu akukulamingira ekigambo n'akikusibako n'akuliisa engo. Abantu abatakwagaliza be bateekawo embeera eyo. Banoonya ango ne shape we bakubira ekigo. Lwaki batya? Kati baali bakimanyi nti omulimu gwa Yiga gwa kusumba ndiga. Okay. Counseling kusabira bantu. Ebizibu Yiga byasinga okukolako bakazi be basinga mwettanira. Batugamba nti abakazi bamanyi nnyo ku TV yawe ne ku chachi. Abawala bamanyi nnyo nnyo badumira. Kyamaliriza kiri. Bw'oba omuntu bw'amala okumanya nti abakyala bano basinga okusumba, basinga okubeerako, basinga okuggyamu ssente. Kati anaakukuba okuggya omugaati mu kamwa. Kyalina okukuba kyekyo nti ayagala nnyo abakazi. Ky'ogamba amawulire gonna gonna agazi agamutambulirako si matuufu. Eggulire ttuufu temuga kuba. Ntirwagettakuba, twandikubyagaliwa. Nti yawasembaga? Yawasembaga mukyala we n'agenda oli. Naye n'omukyala ne bwe yagenda saagala banako nga mwaga kubaawo. Kati ogabuuza nze naye nga ge matuufu kyemmanyi ogamanyi. Sigamanyi. Amawulire amatuufu temuga kuba, mukuba mabi. For example, eryo lyenkuwadde. Eryokubiri, Sheikh Umar omukyala we yanoba wano n'ava ewaka ago temwaga kuba. Mwateekayo, Sheikh Umar apamye musowaani. Sheikh Umar ateeka kati ayagala abalwadde be, abaana babano tabalabirira. Kati omuntu ne mumukyusa ne mumugula okumuggya ku kituufu kye mwali muwadde ne mukibwa. Ekyo temukyogera bwe kityo nti baseeka wa abasumba bamaseeka oba baserebu tebaagala lulabirira baana. Bamaseeka wa baserebu tebaagala lulabirira baana nga nammwe ababazaale be mutabalabirira. Tutya mwe mulowooza mukimanyi nno baira okakasomola bya Uganda lifestyle. Okimanyi nti baserebu bazaala kitono okusinga abatali baserebu. Osanga omuntu atali serebu ng'alina obwana lunaana. Olowooza mwe muzadde mbalabirira ani alina obusobozi osobola okulabirira abaana ekinaana baalina. Ate n'omusanga nga munaku nze mmanyiko mukwano gwange avuga booda akamwogere bamuyita Hakimu. Okay. Avugira booda awe Kasubi. Okiwulira ku kidde Kawaala. Alina abakazi mukaaga. Okay. Omukazi waakulembera wakulira abakazi be asula muzigo gwa mitwalo mukaaga. Etaano gy'omuzigo mutwalo gwe gw'amasannyalaze mutwalo mukaaga. Era akayumba kali eyo kataka kali Kasubi Kawaalawo ng'oyingira bwekati. Abakazi mukaaga bonna balabirira. Avuga boda siiye omusanga n'essaati ye yabiridde ekitogi. Akola ki? Abakazi abo bonna bazaala. Bannaffe oba abaffe mulabi wa Uganda lifestyle. Abaana abo bonna abalabirira abawa kye baagala. Mwalimu mulabyeko mawulire nga talabirira baana. Njatuddeyo katono nnyo omaze ensonga eri. Yeah. Ensonga eyitingana mawulire nti ekimu ku bisumusudde n'ebyonoonyedde obulamu. Bamaama. Ekyo babalimba. Kye mbadde nzigumiza nti babalimba nti Pastor Yiga ayagala abakazi ng'omusajja omulala bwe yali bagadde ng'abasumba bonna. Watambulira nnyo ku lugero lwa Namunswa ali ku nswaze. Ekyo nno waliwo buno obusumba nga kennawulidde simanyi ka Pastor ni kali eyo kajejembere eyo ng'ejjembe sijja nakoogera linnya lyako. Akakuba gudiikudde mu Pastor Musumba Mugiga mulwadde. Ebyo byogerwa abantu abafaanana ng'ebyo mbu bo basumba. Okay. Tebaagala nnyo bakazi balala. Njagala ompeeyo omusumba omu alina omukazi omu taliiyo. Bakweka bukwesi batunula ate no kaakati katugende nti ebbango ligenda liwemuka kuba luli Pastor Bugingo yawasa omukazi owookubiri. Abasumba bonna ne bamuvumirira wololololo ng'alinga yasoose. Ne ngamba nti basumba boogerera omusajja balinga baaba yina omu. Musumba kyalina omukazi omu. Nze nyina omusumba gw'omanyi gwe sigenda kwogera linnya. Buli nsajja yinamu abakazi babiri. Waamaanyi nnyo ali awo. Sigenda mwogera. Nina anti nti kati mukyusa ffe mutugaana okuwasa abakazi abalala ne mumuli mukuwasa buli lunaku. Ffe ekyo tukibagaana kuba Katonda yakibagamba. Ffe tuli basika baba Nabbi. Ffe tuli bantu nga tukolera Katonda.
Era Bayibuli ekugamba kola byenkugambye tokola nganze byenkoze eki. Kubanga singa ffe twali batuukirivu twali badde tetusaala nabba kulembera mu ssaala nga ffe tuli batuukirivu naye nga linaffe gye tusaala ne tudda mu nsonda yaffe ne tusaba Katonda tusonyiwe ebyo ebitusobyeko kitegeeza naffe tusobya kitegeeza naffe twenda nga mmwe mwenda kati omutabani era bangi bakyagenda maaso n'omutabani munyomerera mwami Jengo. Naam. Jengo omulaba wa n'obusumba bwa papi Sayiga omulaba wa singa akera kumatya Katonda namugya mu nsi. Kati oyo omwana agenda kuba nnyo w'amaanyi nnyo nga musumba Yiga avuddewo kubanga ebintu byonna kitaawe byabadde ng'akola abadde abiraba. Kati nga ye Jengo mulenzize mulengeramu obwongo obulala obunene obusitufu Jengo ye muntu akutunuulira bw'ati n'akubala kye walidde n'akikubuulira oyo Jengo naye mwe temumumanyi era mmwe abeewaana nti omusumba Yiga ne bw'aba Allah amututte asobola ajja kufa nga nze bwe nja okufa nange nja kufa sijja kulemera ku nsi musiraamu butugamba tulindirire okufa essaawa yonna nga bwe tulindirire okulya emmere essaawa yonna so timusumba Yiga ne bw'aba avuddewo Jengo ono ate agenda kusituka nnyo kusinga ne ku kitaawe era mwabaga nti abagudde ekyo mulimba mu music industry ngamo Yiga omwogera kochi music industry omusajja ono awaniridde nnyo music industry nnyo nga bw'okiwulira kubanga engeri gy'alina omutima ogwagaliza era olaba abayimbi bangi abayise mu kuye nga baagaliza akutraininga n'akutuninga n'akugamba bw'alabanga ekinaakuyisaawo kuyimba nga mulalu ekyo kyakuwa kuzannya nga mulalu ekyo kyakuwa n'okikola nekikuyisaawo era nakati abayimbi mu abakyali eyo ba upcoming naali basabye temuwulira nti omusumba Yiga afunyemu olungu bangu batandise okwogera n'omuntu mudduke misinde mu munoonye kubanga ayinamu abalala kye batalina gw'olowooza lwaki minsi akyamwagala nnyo mwembuliza ekibuuzo naam lwaki abayimbi abamu kubaakutteko nga bade mu revival abasinga amazene bagwa abasinga tebagudde beerarusa bwe baali nga bakyali ewuwe nakati gye bali gw'olaba bwe baali mu revival baali wansi kati olwaliro bali waggulu for example Madina aliwa waggulu abo bamadina ekibazi bwe yagwa Nduga ali waggulu ali wansi Nduga ekimusuula buli omu balina ekibasuula naye tulina n'abali waggulu Beera Namisinga ali waggulu ali wansi Omboli lebuze nedande mbena na misinga yagwa naye nga balina ensonga zaabo omukazi ali waggulu ali wansi oyo naye ali ku ttaka lwaki bagwabo ne tusigaza abaana nga bawuma lumwanje baye ekibajjayo eri beefuula nti kitaabwe ono abadde mukama waabwe Yiga abadde tategeera bwe bavaayo ne bava ku misingi giri gyababirudingiddeko tewali avuddeyo n'asigala ng'akola Yiga byamugambye n'agwa naye bwe bavaayo babivaako ne bagwa for example ono Hasani Nduga bwe yava ewa musumba Yiga yava kadongo kamu n'atandika okuyimba laga n'ayingira ebyobufuzi n'atandika okuwalampa omukulembeze w'eggwanga otandisa buyimbi kutandisa butandisi kuyimirira tonneetengerera ate otandika okwagala okusamba abantu ekiddirira kiba kigo Dana Namisinga oba n'ono Nabbi omukazi ekyabasula kiki eno bo baali bamanyi nti omusajja oyo be bamuwaniridde ku muziki waabwe bakubye boogera kati nga Nabbi omukazi amanyi nti bw'anaasegulira Yiga ddala ddala Yiga agenda kuba agudde fulatire ekyo Nabbi omukazi gye yalina olw'okuba Nabbi omukazi yali mukazi wa Yiga ekyo ebyo bituufu era ne Nabbi omukazi ne Yiga yennyini akugamba nti mu bakyala be yali aliddeko ne bamuwoomera tafunanga mukyala amuwoomera nga Nabbi omukazi era ne Nabbi omukazi akugamba nti mu bakyala basajja abaali bamukalakasa tafunanga mukyala bamusajja muwoomu nga Pastor Yiga ebyo wabyogera byabwe ddala anti ekyabatabula era buli mufumba abeera n'obuto kugulani n'obutakkaanya obufumbo buno buzitowa nnyo kati otuvudde ku kyokutabula omusajja atuuka ati okunyiga n'amwambulira ne musabo n'amulaga nti yali byeyamulondoola anti ekyo obufumbo bubeeramu obusungu
obusungu omuntu bwe bubalinnya ky'obalaba abafumbo beetema nti baba banyiize nga tebali mu by'obufumbo bakola bibaswaza golooza kakati Yiga ye yasooka okwambula omukazi oyo temubalaba leero bulijjo ku mawulire ng'omusajja ayambudde omukazi manya omukazi ayambudde omusajja oyo bulijjo tamalaako alina akantu bekati nze mbagumiikiriza emyaka bwegiti kantuusanga ku ntikko temubiwulira bulijjo toveeyo bagambe bannange nze nyinaanakonda omukazi alimba nedda n'omusajja n'agala nze omukazi oyo okumanya yantamadda n'ebintu mbimuggyeko n'obugayo n'abamukasukira obalala ne baziteekako neki n'omuliro ne ziyaka kati n'omusumba Yiga bw'ayanika obuziina bwagundi n'amwambula naye yanyiiga ng'omuntu omulala njagala obeeko ebigabo byogera ku Yiga emisembayo nga gwe omuntu nga nze bwe nga maliriza nti ebigabo byenyinza okwogera ku musumba yange Yiga bannange mbasaba tumuweereza essaala kuba akyali mulwadde tannafa naye nga mulwadde ekizzaamu amaanyi tokusinziira obulwadde gredi eri gye bubaddeko kati azzaamu kukumaanya ali kale kale tweyongere okusaba Katonda tulabike nga musumba waffe amuzze engulu addemu okusumba endiga ze nammwe abaamubise nsaba Allah abawe kyemusinga okwagala sijja gamba kirala kyonna abadde Sheikh Umar best friend bwe twogera ku Sheikh Umar ne Yiga bali oye muto omutuufu discuss about Yiga natwenetufu baka n'okujjanjaba yajjanjaba bizinesi bazikoze nabagasse ebintu bingi nnyo babikoze bonna ne Sheikh Umar omusiraamu n'omulokole ensi yabagatta ne batambuza obulamu.